Tuli ku lifestyle katusubire muri bulungi nyo mujye baliko gye mukwasaganya muri mukyamba buzzaako mujye baliko gye mukola ansubira muri bulungi ko Mary's blog nkutumide Mary's blog Uganda ansubira byo kula bitambula mpola mpola ngula musizanya Victor Kamenyono abade bit quiet abade bit silent abada asirisemuko ajavuddeyo nga asaba buyambi so bubwe ng'omuntu wabula nga alina obuyambi bwasaba obw'omwana gw'omulaba ko mbifaanani okusa ku story Victor Kamenyo gyatuga Victor Kamenyo atugamba nti yalonda omwana ono kujja bayita discount mall mu kibuga omu ng'omwana mulonzi wa bicupa era ng'omulimu gwakola omukulu kutunda bucupa cupa buno bw'omutawuni nga kiro bagitunda nusu bisatu agamba nti oluvannyuma omwana embeera yamutabukako ebicupa ebyagwa ebbeeyi olwa korona ono yajja ne bidda ku nusu kikumi ekiro naba nga alina okukuŋŋanya ekiro kumi oba ekiro ttaano okufuna ennusu bitaano omanyi kitegeeza ekiro z'ebucupa ttaano mugaana wange abantu balina ennaku ekiro ttaano ez'ecupa okubanga asobola okufuna ennusu bitaano ate ng'ebitaano ebyo baba bifunye bidda bikabita kindaazi kyokka kubanga bw'ogamba nti okuŋŋanya ekicupa ttaano ekicupa kiro kumi in fact kiro ttaano zokka ozigawo zikuŋŋanya nga za bicupa you need a day weetaaga olunaku olumusi olulamba ng'onoonya amacupa ago gokka to make sure ntogaweza kati nduli yalinga omwana nga abikola azikuŋŋaanya ono omwana Victor Kamenyo ng'amacupa aganoonya n'azifunamu zafunyemu kubanga kiro yali kunusu bisatu kitegeeza nga bakuŋŋanya kiro ze ttaano olunaku abamu n'akaasa obudo kali ekikomando ne kanywa n'amazzi waakiri okusa ku Victor Kamenyo agamba nti omwana ono we yamufuniranga embeera emutabuseeko n'agamba gyangobere nange waka omwana ono yali yakoma okulya mu December 2019 okulya emmere enfumbe kyentegeeza food kati wabadde alyanga biki emmere enfumbe eyidde yonga nti mutuufu nalidde ekyemisana nde n'ekyeggulu owekitegeera yali yagikoma mu 2019 December kitegeeza abadde amaze emyezi egiri eyo myezi etaano nga talya ku kye bayita mmere enfumbe ng'abeerawo ku ki tete sooka okirowoozeeko mu mazima era abadde malnourished naye ennaku zamazeeko ne Victor Kamenyo bwata asobola okubanga obulamu bukyukamu ne butambula era Victor Kamenyo bwatyo n'ayita abantu n'abantu bonna gye bali nti abalina ku buyambi bamuyambe yambe asobola okuba ng'ateeka omwana okukoachingi okusomayo kuliddiramu omwana alabike nti maybe obulamu butandikirawo ne bukyuka obwa kitegeera era Victor Kamenyo mwoyo embeera agambye nti tulina okuba nga tukutuyamba mikono gyaffe ne bannayuganda bannaffe gye basinze era mwoyo embeera ajja kwebaza Victor Kamenyo nti kati awotandisa okulaba amakulu gammwe kubanga mugane mudde ono emutulekanira ku mikutu kuno nga temulina kye mutugamba naye kati bw'ovaawo n'ensonga ng'eyo omwana oyo gw'obadde obulamu obupya oba okoze ekintu ky'amaanyi nnyo oba oteeseteese future endala etali ye yekka oba neyo abo abalimuvaamu baalizaala owa okitegeera kani imagine singa abadde azaalira ku street abaana beyandizadde bandibadde batya kati ate saako ne bano bazaalira beyandizadde ng'ali mu bulamu bwo nga amaze okuyita mikono gyo kitegeeza ogwo okubaawo kwo kukyusa obulamu bw'ono omwana samu at a point so okusaba kwa Victor Kamenyo kuwulirizibwe asobola amuyambe amwekyamuwayo musobola ogenda ku Facebook page ya Kamenyo ne mulaba emboozi ezo yataddeyo ne mulengejje musobola kumureachinga out ate ndulaba ekiddako nze wasi Emmanuel kasubire muli bulungi.